Uganda, Byogere. Chene jusa bwebude, bwennamala. Sengandi wala, ndaba nandi badde wale miaka munana. Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubate nga otugobelera. Mkubilizo subscribing, okusharing, okomentinga, sakono kunyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Definitely tuline mbuli mbeda, yokola analysis, kugatira kunsonga, kubomulira nsonga, sakono kuembozi sali za bulijjo. Anze kakalamu the answer. Na watu uliriza, watu ulira mugwangira ti Uganda, watu ya munsendala. Mwebali nyumbali ya kupate nga msubscribing, anu kupate nga mweyu, nila kupate nga mweja, mwena mwena mbalaba. Mwebali nyumbali ya dala. Tutu wa mwene wana pa Beach Squad Collection, wana wasa angiwa kugwana prazo marido goku hili KP84. Iba mupaka yu mchisenyi, oyimi ya ku Entebbe Road yao. Obayi motokazo ku Entebbe Road, no yimi ya nosanga KP84 botike, nusu kwate wifu niye biambali biya kabina. Waga intino bagena kuli brandinga. Anytime from now bagena kuwa tenga bachu so kuda ku bukandula te bagena chusa abula bakoze duke dala ligena beda ku bukandula plaza nya kuwa tenga mbadi te was very soon so kuwa tenga tuzu nyumiru ampula ampula now tuina story je tugeno kuwa tenga tukuwa atako story eno yabade koko maulire kumale ena kunga zizo ili wakati wa omuyimbi Serena Bata sakono omugaga sipapa sakono manager wa Serena Bata manyindu anga abitekso mpya. Olutalo ndoza lunaba lwa mukwano oba lunaba lwaki nze nawe ojja kuba tengwa mboli le kiri wakati wabano bulijjo abagana ebawukana batero silika ne oluvannyuma ne baleta ebyama bino nabiri n'ekino kyandibanga kiri officially n'okuba tenga beyogerera ebisongovu gye buvudde kaawo twawulirako konti Serena Bata tazaala era ne tukiwulirako ko mu mbu etakisobola kuba tukikonfaminga naye mukulu sipapa yavuddeyo n'ategeezanga Serena Bata ono bwali ne kizibwe ky'amaanyi era ekizibu ekyo abadde nakyo okumala ebbanga nga yakamufuna we yali yakamufuna bwati Serena Bata ekizibu ne kijja nga ne bamukebera ne bamulongoosa atasola zaala n'abeera naye okumala ebbanga eryo lyona lyonna ye n'agamba nti mu ifo kyeyandibadde abeera nga asiimibwa ate ali mu kujolongebwa Abitex saako ne Serena Bata nga Abitex alaganga Serena Bata alaganga Abitex wamukoledde amakula naye nga ate ne sipapa yakola era kwaga makula sipapa gagamba nti Abitex galagamba Serena Bata ga praising oba gewasira nti Abitex yagamukoledde muye motoka kika kya nuwe ya bulaka gye yamugulira ate nga basiba bagira be machindi wali bana emachindi wali eringa ku ewachi wao opposite balaxi ye machindi ne wano wansi waliwo ekifawo kye bakiyita chi echa chiwa tewali atagenda nga kaawo abasinga bali bagenzeewo ku abagenzo temisa batundira abamalaya abetundiraawo mpozi nze naye bagamba nti emotoke batira nnyo gisanga nga eparking zaawo emakindye mbunga balabamu omusajja abadde akakofiira oba enkofiira eya raundi ateebereze okubeera Abitex buli lwaggulo ng'agiparking zaawo ewakiiwa kigambibwa mbu Abitex ayinza okuba agulira mu motoka ya Serena Bata gye yamugulira mbuba malaya kubaba malaya biba parking gawe wani ewachiwa kale nno binji ebiri wano mu lutalo luno lwesagala kwate nga ndu yingira binji njagala nsoke endu kuwe kubanga lwandi banga lupya nawo nasala wo kye tuinzo kubate nga tukolera abafumbo bano oba bache yagala oba bachita obani ayino kuleka munna muvinge onu nze nawe ontabwe bakuluyimba oluyimba ne rubizala ulira abasajja tubaga tasobola kumenya mukwano era saagamba nti omukwano gwantama nyisa nnyo kugwa mukwano wabula obudde kyenne jjusa bwebudde bwe namala sengandi wala ndabanga nandibadde wale myaka munana naye kati nebaza okuba nti nafuna management empya kubanga esobodde okunnyongerayo oyo muzeeyi wange bambi oluluma Serena Bata Serena Bata saa imanyimba nungi singa zayimbiwa tisua kubawa wecho kati kanzo genzile kumbozi ya Serena kati saka langa guo mbuza kati kanzo ya Mugambi kakala mbuza mbugambo kumonji nyo kati kambere nga uguli lida nda vina nyawo jitani kenga yoyoka nandi Serena Bata saka mbuza ya Serena Bata zimzuri debanga nwami mbuza ni naezi simunda mchanga Serena Bata agende wani so gira nga kuchimpicho na jina chukwana ku Serena neji Mugamba mwuseno baga mba awo ndo mutaba perfect chesu ogamba ku Serena ndisinga enze ndo mutima omulungi
Music, when you're alone.
Uganda, you'll get it.